Erinnya lyange nze Teddy Lutaaya. Nga mbeera Kawempe, Kazangola. Wano we tuli Corner Zone, ye zone mwe mbeera. Zone eno we ndi ngimazeemu emyaka 15. Nayo obuweereza nga mu community mbumazeemu emyaka 10. Katate nina okuwangalira ewantu ewali ebyo obulamu. Kye kyampaliza okusomesa abantu ebyobuyonjo tusobole okubeera nga tuli balamu. Mu nkuza y'abaana mbalaga omwana akula bulungi alina kubeera atya. Endiisa, enneebaka, endabirira mu babbebi. Era ne mbagamba nti omwana waba tayonse bulungi alwala lwala endwadde. Naye omwana bw'ayonka obulungi talwala lwala ndwadde. Era ndoza mwatuseyo ng'abaana b'abaana bo balabika bulungi. Baana bato nebazaala abaana baabwe nga b'amaanyi. Tebalwadde misujja, tebalwadde biddayoliya, tebalumiddwa nsiri. Eky'omukisa omulungi nti ekitongole kyabayamba ne kibawa kokono eziriko obutimba. Omwana abeeramu ng'asobola okubeera ng'ensiri temulumye. Tagenzeeko nsweera. Ate ne babeeranga abeera comfortable buli w'abeera n'omwana we oba ali bweru wanayoza bintu ab'omwana ali mu kkokono abeera naye tajja kubeera ye eri. Nze nga nze Teddy Lutaaya ekisinga okunsanyusa kulaba ng'abakyala basanyufu ng'abaana baabwe balamu. Olw'ensonga nange wano embeera ng'abaana bange bali fayini mbeera nsekaaseka tunyumyanyumya n'abaana kati mu community era nze bwe nsanga omuntu ng'ali happy nsanyuka njagala nnyo omuntu ng'ali happy.